Akabaka kukuleza meja jono Erika Yanja kakule mbedwa mna kusawa kule dwa masinza video kulikelezea ya wakatulichi emanya elange na ulufu deyo nebeso kakanisa ya chifamba kazi nuzo naka Yanja zina mwa mkono mkuzizi imba. Banadini ya bakulembedwa mu Reverend Father Anastas Mugisha batendereza Kayanja okubeera omusajja omuvumu mu kuweereza amagye ne bamusiima n'omulimu gwe yakola okukendeeza ku bubi bw'emmundu mu ggwanga ne basiima President Museveni olw'okunkonnomolako ekitiibwa ekyo. Omulabizi wa West Buganda, Right Reverend Henry Katumba Tamale, asimiba na maji okuli Kayanja, ne bannaba asobola okulwanira eggwanga lino era bw'atyo n'abasabira. Omusa gwa kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu, aguba bundugguleko musera. Bannamagye emikwano gya Kayanja abakulembeddwamu Meja General Samuel Kawaga balomboza ennaku gye balabira mu nsiko Kayanja yakuba amasasi ne bamukutula okugulu. Yali musajja muzito ng'alaba abasitula tebakola ki? Tebamusobola. Naye nebaza abataatwala kiragiro kye kubanga yali mukama waabwe eky'okumukuba ne bamusitula ne bamuddusa era n'atuuka. Kawaga alabudde naddala bavubuka b'ennaku zino abaagala mbuzidde muzivuge n'agamba nti si byangu era tebasaanye na kukisaba okuddamu okubeera wano. Banange si byangu temunoonya kulabako. Temunoonya kulabako. So nsaba tutwale demi ya ferino lye tulina maaso. Njagala kusiima nnyo nnyini President Museveni, omuduumizi w'amagye w'okuntikko okuyisa mweriiso n'alaba obukozi bwo n'obwetowazeebo ngagwenomolako ekitiibwa ekyo. Twebaze emirimu gy'otukozeemu ate kkakasa tujja kukola naawe. Ye Kayanja mu kwogera kwe asiimye President olw'okumwambusa eddaala magye kwosa n'okusiima bamuyamba mu nsiko omuseera we yali ekyayidde ng'ayagala bamutte. Naye namwegayirira bankube amasasi baleme kuntwala ne bagaana. Oluvannyuma basazeeko eki n'agabula abantu wakati mu kusanyusibwa abayimbi. Ne Meja General Eric Mukasa ategese okusaba kw'okwebaza olw'okumulinyisa eddaala okuva ku Brigadier okudda kuba Meja General nga gubadde ku Sheraton Hotel wano mu Kampala. Okusaba kulembeddwa mu Reverend Abraham Muyinda Nsubuga ng'ono mu kubuulira asabye abantu okwekwata Katonda. Katonda afuyisa kwongera okusaba omuntu ono Eric Meja General Eric n'omukyala yongera okwo ganzi maso bone maso babantu ne maso babakama babwe. Meja General Samuel Kawaga yayogedde ku lwamagye yeebaziza Meja General Eric Mukasa okuba omukozi ennyo ng'aweeredde abaana be n'abayigiriza n'okuba abakozi. Okozi omulimu gw'olina okukola era naawe tusaba Katonda akusasulemu byonna byonna byoyogala mu nsimu. Ye minisita w'ebyenguudo General Edward Katumba Wamala ategeeza nti amagye gayita mu bizibu bingi ng'ekirabo kye bayinza okubawa kwe kukuuma emirembe mu ggwanga kubanga kino kye balwanirira era ekibawa essanyu. Olwekyo bannange ffenna tubeere tuleme kuzanyisa stability kubanga bwe baba tewali butebenkevu ne ssente ze mugamba okukola n'okulya muyinza obutazirya. Meja Mukasa asoose kwanjula bakyala be bonna era n'abeebaza okumulabira obulungi mu buli mbeera. Nze nzijjudde mbabiri. Era bagambe nti tokalabanga wano bw'oba okirabye, bw'oba okyagala ddeyo okikole, bw'oba okisobola. Yeebaza President olw'okumulowoozaako wadde nga yabadde mativu ne wabadde kyokka nga kimwongera amaanyi bw'aba asiimiddwa olw'ebyo by'akoze. Kubanga waliwo oba nga oli mumativu mu mbeera gy'okola ki? Naye ate bakama abo ne balaba nti aa enkolayo n'ebyokoze bisaanidde okwongera ku ki? Kyokka yennyamidula bannamagye yabatandikiriza okusiiwuuka empisa nga bakuba abantu ba bulijjo ng'emisota n'ategeeza nti bayingira mu nsiko okulwanyisa ebikulyanga bino era n'asaba bikome mbagirawo. Kyatwala bino fuga bi n'amagye agata respectinga ki? Bananji. Ayagala ngootinge juuzi nakabyemu ku maziga nga ndaba omusirikale ali mu uniform akuba mwana yinki ng'akuba omusota tukaaba ate ne tugamba nti aa tetwagala ebyaliwo bikoleki bikomewo. John Bosco Mulyowa,
ne David Sekayombi abe bakusakide gulirino kurabukede TV.